Nina akasajja akantama ku mutima. Kabera wo Sweden. Kantama. Mesiah. Simwagala. I don't like that boy. You don't play with somebody's life. Because don't be stupid and you transfer your stupidness to other people. That's all. I'm not sure. Nainga ateba nda simu vika angako, chiko langako kukosti, chiko langako kukome. Kumbani katolu kwa manti nao, olu mumbere. Oba ya galo mwe tondele, uwa yecha awuli wovulumi kumutima, anonya. Awombera mulalu, atende tonde kuchite simanyi. Awombera mulalu. Oza nti, njia kuchile kabulisi wendio. Ojukila lwasa wano, weyari akute kaye, baka ene bagene bamwe gajirila. You watch the space. Bali, olikumu kutu kwa Uganda Byogere, yanajyo sinzi lukubatenga otuuliriza, kubiriza subscribing, sharing, commenting. Sakona kubinza mkutu kwa Uganda Byogere, tuga mantuina mwuri mbela, yoko ya nasiga tila kusakufo mwuri ansonga, sakona kuwa embozo saliza ulijo. Zeka kalamu di answer. Of course tu yise saidi zeno jalo kuatenga mbagaliza Easter enunji yanaje musinziro kuatenga mutufuna abali mchisibu abali mumawanga ngate mutegera bya Easter dalabi ko kasuku ngagambali Dubai ninga ga abantu beti bategera bya Easter abantu abali mu Dubai tebategera Easter geza kuatenga itambula so abali mu UAE imwe namba buzi zako nyo abantu abali mu USA nyalo kuatenga mbavuza ko nyabuza ko ku Amosi nembuza ko nyo ku Oka nembuza ko nyo ku ku Allen yes ali UK nembuza ko nyo ku Mama Robin ali mu UK nembuza ko nyo ku Mama Josephine ali mu Netherlands bane mwambula ka abantu bange ne kasenti muri bulungi mugeza ku atamugoberera mpola mama Eden maka kasenti oli bulungi bambi ngeza ko kubatenga ngunonya ko ninga mama yaddawa banange mama banangi ye mama waddawa ebyaddala tewe mbadde wanenzijukira bulungi nyonga sicha kuuliza kwa mpulampo neka sentu wali bulungi side eyo abala mwenda baganda bange benda bako ba commentinga ba team Uganda Byogere ba Jesse ba Christine ba Olivia ba Kathy ba Susan mwenda ba mumba nyoba da kwa tenga mutulaba mwe bali kupata mtu goberera mwe bali kupata mu bunyise injili ya Uganda Byogere mungeri mo bendala ana kolwa lero njogero kwa tamba jukiza ntwa mune bana pa babivo gani kana che the product bana kama ko kuzigula mu bilisu kali pressure usazi kera kwa access bidding braga road na kuru kusatobolo kubetubela ne Dr. Senjo benga damu ivuzo byona so I need ivuzo chana chono so lokwa tengo chisa kunambe nyinyine yange ya eriko for advertise oba jenkoze sa jenga bila abantu ngo yagalo ku contacting ako kubako cho wabula enambi najiba tera ku mweso kwa tengo isake ivuzo chiwe mbamu sisinkanye aso kwa tenga kudamu mpola kujikiza shekame kakoma alomba dua asangba nasa na kabulengwa usokuwa teogene na kutangaza mumu nsonga zo mungiri ya mobe ndala ne kujikiza ku club 7 on X-Rave usika unono msajia ange DJ Kezon ageza kuwatenga yungiru gazi yake chufecho mungiri ya kuwatea mnumeri wa dano kuwatea mula vila danti wa home nenga according kuchenda vio kune savage yeri mungu side 0 usika club 71 X-Rave usika echakile ndala zona club jinsu kwa tenge kuzigira so kwa tenge kwa privacy so kwa tenge kwa parking so kwa tenge kwa waso umulire vya dala wongo nebudamu obisito linga ye extra club 7 on extra busika we kugamba South Africa inakuzumeza vili msafu mwezo guwa muna analidi yaza minajao so tusuwa so kwa tenge ugenda ina so kwa tenge chitunga chigu kabulu unji mungiri mwove ndala randi bisatu randi bitanu randi ya kumitanu copan mix ya chifote bagenda mu sako randi bagao South Africa yenda yodigide class DJ class munisa kone SN pa cash SN ka SN powers cash madam bategese tambu de point aona ko lwa lero nyalo sokera dalo kubatenga nyaniriza ko nokubatenga okuyoza ayoza kanchitalo kuyoza ayoza kudamu kubatenga naba kona lebo katolu bwama mnakatemba nga komiyo mugwanga lati Uganda nga Uganda Byogere twatusalidwa nyo mabuli agali gageza ko kwata agatambula mpola katolu wa malawi ko kubagenze katolu wa matajja kuona but thank god nti yageza ko kubatenga komao
ngeshintu achigeza kupate nga shitambuli ya dalabulu nji nyomu ali na koleje tu wade koko mshu ya bade kutabani wudu zao ya siara ke planet mkulu wabama ita kansu manyinga kansu wafrona ibadi bategese shao komedi show oba talent shao ya ba gundi ya bada bazi kuzanya mkulu Kato Lubwama ni Diamond Assembly yona na jana azanya nenga mkosefu kosefu unadamu na tuwa budogeza kuatenga tufune bibuzi eba embozi yona ibuzi wenawe tupade tudibuamu operation rasta ya gala musu ondera yona ya geza kukuatenga abituwa mungiri ya mwobe indala iranja gala soka mku wako wano soka tingo muri ya mwobula amba lamba abavuli de dalanti ya loud and clear era loud and kicking yako mieo navudeo era abanja gali zebirunji basanyufu abatanja gali zo of course nange sibagala dumbaganyo chitegere icho. I don't like you. If you don't like me, I don't like you too. Norwecho nenga nako mieo ndi mumbera mu lutalo lwa cancer kwa cancer si zendwadde zino entonotono so zitwala sente nyingi ate zitwala ebbanga lingi okujanjaba so chovola ba ndoza batanjagala iki kibuzo kya mwenkize mu lwaki wagende ebweru uyo omwayagala kubeera mulamu bali baagala nsigale wano kansa agende ku stage 4 stage 5 nze nfire wano naye Katonda yanyambye operation zinafunye nunji era nsuubira nti bulamu bwange obwa maaso bankuttemu muyingine libabutereza abadde bambika si kipya kubanga okuva emabega yonna abadde bajjanga bambika naye nga ekintu ekyo si kirungi kubanga omuntu gwomubika ayina abantu be ayina abaana be ayina famire ye olwokuba Facebook kibanja kyabasiru buli musiru yenna awulira nti ayagala okuteekayo ekintu akiteekayo tewali editor tewali kinenge ekyo nakisuubira nina akasajja akantama ku mutima kabeera awo Sweden kantama Mesiah simwagala. I don't like that boy. You don't play with somebody's life. Bwe n'olowooza olw'okuba oli blogger you'll shout about me n'alowooza nti nja kukireka bulesi bwentyo ojjukira lwasa wano weyali akuteekaye bakayene bagenda bamwegayirira you watch the space naye abantu bangi abadde bakola ebintu ebyo bitali bituufu abamenya emitima gy'abantu ate bagimenya mu kintu nga beefuula mbu bafaaniwo teriyo faaniwo teriyo muwagiziwo asobola kwogerako bintu bibi ate n'agamba nti nno muwagiziwo tekisoboka yeyayogera ebyo byekisiru he doesn't know tasobola nakufuna half of my money half ekitegeera zate ina mikwano jange abanjagala jebali abanjagala era benjogera nabo my level so sasa nyuka I was not happy techanko sacha nyiza because don't be stupid and you transfer your stupidness to other people na so nabo nameze aba ina family nange ina family amanshi yakochea chakola ku family yange audience ntu jagala ne twagala audience twagala eno audience tumanyira mze sijifaako ne aba tebazze mu byenkola mbamba wonye bachi ngamba nti yingine bagisibye omanyi kansa atambula nnyo ataluma nnyo ne ba doctor banekebeze ngamba gende e Kampala ne Kampala kyobo singo okukola bera ngoli happy live in a happy mood bera ku beach bera ujosanyukira of course bali ndo chingamba ngana jini na chitandika da towe tolowoza to tokola ntalo talo zitayamba obere mu mbere fana bo chovola ba olabo entuse mbadde nnine okujja wano okuzanya no ensonga lwaki sasa basente nze nakuwa abana Uganda okumanyira omuntu akuwa siringi 12 nakuvumira 12 ezo emyaka etaano ebintu ebyo biruma batisti bamawebuza n'okwebuza lwaki lwaki nayimba lwaki nazanya nze ntemanyi okulaba nwaji muwala wange nwaji
ngafune ebizibu ne audience ne agezako okweri baretinga, you know, batisti bagezako okweri baretinga from these booms ababeranga bavuma vuma abantu batumala mu amanyi batisti teri ye chintu chisinga kuluma nga muntu kukonjera kuwayiriza kubanga bina bintu byatukola temuli sente mulakuba bagwa kumugwa dalu katolu wama bajja kubavuma nja kubavuma. I'll abuse you. You abuse me, I abuse you. Nze nakola da bono mbike milundi atano nenga tonda bakuchikola teka mu bwongo bonti senga mbambise babise tata wango ba mama wango obanza mwanyini nyini achikola family fatu tufaye kutubika ne depression je bateka mu family za fe abana ba fe nikatolu wa mabato mwagala ne katolu wa maina abana be no ba fula abatategera fele tuina chizibu chonna tubalopa elimu kama ya manyi yes natamu okunsondera sagala kuneka kati we munda bila olwa abantu abande be kunga kungo bubondo bondo mbaje banda be please don't come at my home temunsondera please temunsondera no katonda bwali ma ansaside nga ansaside nanteka mu mbera yobutafuna kantu konna ate siwagala akanteke mu kama bwantu za ku mbera eyo nga yakunsondera nzitamangu embwa za abantu baleme kummanyira era bwe mba ndi wa kufera nja kufa alewa gala kunti sati santi ngenda kuangala anga nga mfudu olaba ni mfudu nazo zifa so bebe tebiri muka abuntu ya nakubilanga famile nga njika nsoni nga dadi batugambi ofude na magamba no please wendi ewa bana bange bato you are depressing them na ewa kuwa denga mkonversation ye yebade wao wabadeo olutalo ilalwa agalo kuwa tenga anenyeza dala omkula manjiduanga Eddy Mesiah anti yali omu kwa abuwe awa kulida awa mubika nukusasa nyama uli agalu nya familia ye mokumubika wanone wali katoto wa masimu sanyufu era chuche wa chinga binezivu paka, paka Sweden ukuno nyako kumukuru Eddy Mesiah yomuga amantio wai unalebo simu sanyufu ya denaka muna katono evya dala era Eddy Mesiah we mfunye na gazako kwa tenga atanga azano kwega nase kwega nako nanti yali mabega wokubika unalebo katoto wama era naba mubika ye naba mugamba waba wakubawa kusuwinga bano bayino suwinga tulinda kuweleza chipapula cho kubanga katulu wa magamba ego ya kuliramu okumubika era aliyo yagala mulambo gugula bekondozo lyoko werwe ekyokera dala neyanza nyubana kakalaamu okumpa omukisa guno okunonyako ku version yange yes ekisookera ddala mwami katolu bwama musamu ekitiibwa nga muzadde waffe naye ate mu bantu abali disappointed yenze mwami katolu bwama okuvayo okwetika erinnya lyange nali omu ku bantu abaamubika walumya nnyo famire ye kyayogedde okunkakasa nti ndowooza ndi musajja w'amaanyi pulezidenti Museveni yavayo n'agamba abantu abaamubika nti naliko mpulira ekitaali kituufu ekyo kikulaga nti buli kintu kyonna ekikolebwa bulooga ebirowoozo bisooka kuddukira mu Eddy Mesiah nti ateekwa okubeera nga mwali kubanga nze sindabikako ku mwami katolu bwama era sirikangako ku pulezidenti Museveni sirikangako ku kabaka naye abantu bonna bakulembeza erinnya lyange ate nga sikolangako ku posti wadde video wadde commentinga ku muntu abaabika abantu abo kubanze mmanyi nti baabitiibwa kati mwami katolu bwama simanyi gye yajja ekirooto ekyo baba amulindye mbu Eddy yakubika kuba abantu abaabika katolu bwama yaliyo oyo omusajja omutegesi mukulu bamuyita bajjo yali mwami rumbuye n'abantu abalala sirimu nange nabira banga bulabi oba abikomentingako ne bimutuukako kuba ye asinga kwekwasa gwe era abadde ayagala leeta ayagala kufuna engeri akufuna mwaku w'ekipapula eki intention to sue saakolako wadde comment ku muntu ng'akoze posti balabika banja buti ye agamba takwagalirako ddala era asinga muvubuka ali e Sweden oyo Eddy Mesiah simwagala era sirimwagala kyeyakola kibi yalumya famire yange anti mwami kato kyatalina kyalina okumanya kiri ekintu kimu ku myaka gye mmaze gye namala mu Kampala saagendako wuwe nina kyenjagala okunyambamu kaakati oba njagala oba tanjagala byonna kyekimu kuba bwe mba saagenda wuwe nga ndi mu mbeera eri ey'ekinaku ennyo ate kati nga nina mwaka kyalina okukola kiri ekintu kimu alina okumanya ntino fenna buli muntu yeetaaga munne n'omuntu bw'atandika ate simwagalira ddala nze gwatayagala mwagala anti engeri gyene maaso fena tuli ku kintu kyekimu respect me kubanze mwami katolu bwama simuvumangako simutyobuulangako naye bw'atandika ogamba muno akasajja ako simwagala
nze mwagala bona shogola njamu cyo bora kuba ina family nange ndina family musanja muzande nange ndi muzatu aweba mata singa emyaka nerinya na yata ino kumanya ntino buli mtu ino kuba munne kitiwa kubanza simuvumanga ku yata dictator okugamba munda akakasa na muvuma asobola okujayo na alaga abantu wawe na mubika oba asobola okujayo na alaga abantu comment je nakola ko ku muntu amubise na bino ebintu bya gamba nte magambo bane wabiwulide ko abirabiye ko bino bya kugamba nte magambo bane wabiwulide ko ngabikugamba data nabirale ku TV ya bukete era nga agamba ati no nze akasaje ya ko kamera suite ni kameza ya nayo gere bigambo bingi naye nga ate bambi nze simubikanga ko kikolanga ko ku post kikolanga ko ku comment kubane kato Lubwama ati no olu mumbere oba yagala omwe oba yagala omwetondere ne wankwade to kikolanga ko kuba ye kya awulira obulumi ku awulira obulumi ku mutima anonya awombera mulalu atende tonda ku kitesimani awombera mulalu nja kwetonda senga kya yomu kakafu obulaga nti etimiza yambika oba nakola comment ngomuntu amubise oba nalikinga post oba video awo nja kwetonda nti nakola ensobi okulayikinga nesibikolanga ko mwana kakalaamu kankubuulira abantu ndoza kulwa okuba edimiza ya musajja musirise nnyo buli muntu alondooza ajja kumala gajja kwafukire fukire era ndowooza obadde oteekateeka kudda ddi mu Uganda kati nze ngenda kudda omwezi ogw'omusanvu ndi Uganda ekipapula ndowooza lwajja kikukwasa kwolu nze ero sibitya kubanga sikikolangako sirina nsobi wana kakalaamu kyolina okumanya nti nze emyaka gyendina sigendangako mu kukomera mu Uganda n'ebweru kubanga ebintu nze ndi mwegendereza nnyo nebaze bankolako accusations ku bintu bingi oba okitegeera ebitali bituufu awo kikya nnemye okutegeera neebuuza awe yakimugamba nsimanyi oba famire ye oba abaana be bamugamba nti wamubika awo kikya nnemye otegeera naye kasitanfunye saidiyo bana kakalaamu ne babeera nga baana be obanga waliwo omuntu eyamugamba yali badde amulaga posti gye nnakola oba komenti oba vidiyo oba odiyo kale meza kakati babeereyo Uganda baloota kulokuwa mamanyi nti Eddy Mesiah is the first blogger buli kintu kyonna bajjuki balaba Eddy mbloggera ku Eddy Mesiah nze natyanyo nga president Museveni bamubise ng'afulumidde mu mawulire nti ndiomu ku bantu abakyobola ekitiibwa kya president ekitasoboka kubanga nze president mmanyi nti no kugamba ye muntu asingira ddala okubeera wa waggulu abeera katonda wa ku nsi owaye kankuleke munywanyi kasitafunye saidiyo kata neyanza nyo neyanza gene kakasema yo mwana kakalaamu ee nsaba ngambe mwani Kato Lubwama adeyo mu bigambo vya yalika kwa ya mwani Kato Lubwama ya gamba kwa nti Bobi Wine singa afa ee ne Bobi Wine ya isi wa mubi nyo kubana ya ina family kitufu kakati simanyi lwaki yekimulumye nnyo ng'abantu bamugambye ate era simanyi lwaki alandukidde ku Eddy Mesiah oba bannanga kubanga ndi wakyalo oba nti nava kalangaalo oba bannanga kubanga nze first blogger oba bannanga olw'okuba kati ndi musajja eyasome nnyo ebitabo simanyi kale nze kakalaamu the answer ogwange gwakubibawa gwakubinoonya nekubibateera ku table sokukwate ngo biwuliriza mpola mpola lwakutuna n'ensi yange Uganda atakumira mpeera abankumire.